ngate ya gara bamutegeere saba swafu dawe banjese no sente mpitirivu nengenda ku nino kusasula saba swa guno muri munagusigaza buli omwage nakogere kiche cha yagara nze sifayo fetu bela munse zinja wulu tetutya mumuti okufa ne fetu bali tukesha saba sonaga achi tufa kati konze tulindeko tumalo malirize ntana ne tunda na ne tundi ya saba swa chimanyi ndi nawe saba swa ndi nawe wafude nga siri wo wafude nga siri wo nyate mukufa nga wagenzi wa mukwano gwa fisamu labe ko no mukuzika kuba yankubire simu samu na nati saba swaza akabantu wa muduseko nimugamba nedda saba swange sobola munduka ko neka ngendeke wange katini na kubiri satu nkomewo saba sana ngamba jangu tukole indagano nga chenjagala saba swasagala demo kuevuga nga indagano je tugendo kukola ngira singa na wakanyindagano yange na atula mu muto nti yevuge nga fulume moto kanga ngenda saba sana ngamba jangu tugenda kubikola wetu tyo ekyembi nabanga abayati nafa yangano kukaba abantu banji bogedde ebigambo ebyekisirimu bamanyiddeewo twato bana ye kitufu nga mumumanyi naye nga temumwagala bya ddala bambi nze ddeewo namwe bannamawulire mukimanyi mubadde mujje wakani mutukyalira tunywera ku cupa emu tulira ku sowaani emu nze nfumba saba sona nfumba nga tufumba babiri nga manyi n'okuyiiya waliwo mukyala tuguza ebirungo nga manyi n'okugabana mwete mukisusa bino ebirungo mbawaddewo biti niwe biti saba sona ngamba katuzule tesiti endala tufumbe nkokero tuteeka ku kino nekiri nze nkimanyi saba sota yafudde ndi naye just eri bode naye kati nina okukola buli kimu ekibali kisigala nga kitambula saba sota yavuddewo newaali bigenda sigala nga webiri famire egenda kujja tukwatagane njikwasa ebintu byeyagala kuba nze saba sota byagala mbimanyi saba sota ngana wabaguza empale ya 10,000 nga ngamba lwaki gweyambale y'etaano twambale ffenna ya 10 oba tuguze engatto za 300 tulina kwambala kyenkanyi lwaki yanjagala ate neyakibira nti mwagala abantu abamu mwagala abantu nga mubabalako ssente abayimbi bangi bembadde nabo abamanyi mumanyi nga mundabanga kabaata kati ffe abalina amanyi ag'enjawulo ze ssente zange nyingi zifiridde mu bidongo nga ndi mwana muto nno nga nina emmotoka nsula mu kalina myaka 15 kati mwe newefula mu buli bwa kabi woba olina erinnya ne ssente tebirina amakulu ssente ziggwawo kubera kulanka yemu omwavu yeriisa n'omugagga yeriisa kati mwabalina amannya abefula mu muli bakabi banange temutegeera kyofuula bafe tulina okumanya n'okutegeera saba sobali teyasoma nyonze saasomerako ddalano kale nasomako katono nyate nkozi saba so kuba mmanya ate ntegeera kati nga saba so ayagala asomesa eggwanga yayita mikwano gy'abayimbi yantuma Kenzo n'antuma King Saha n'antuma producer Jonah n'antuma David Lutalu abo bonna bonna saba swa saba swa mulimu gwongenda gukola gutuukize King Saha twali wa mitanda twapakinga na wabweru emmotoka yaffe bade open roof nitugule omwenge gwaffe ogw'abazeeyi ffe tunywa kuba tulina nsonga ki tetunywa waliwo atubanja nenumba King Saha yangamba genda oyite King Saha kati saba swa nga nange neeraliika singa King Saha n'agaana saba swa agenda kunyiigira mumanya atabuka nga situukiza byakoze kyenakola King Saha yali apaakinza wano kawundo ne benzi ye mu maaso kati nga manyi King Saha bamuvuga abayimbi mulekere okwevuga nze abayimbi mbaagala nnyo mulekere okwevuga era wenatuuka mu mmotoka ya King Saha naggula oluggi wano nga manyi agenda kujja ayingira eno munnyonnyole nti dewa saba swa akuyita ali wali saja gamba ate kati ompambye biki ne mugamba yi papa omaize nange saga kumpisa mu maaso nagamba kanjiye nge jenge ndo kunyonyola mu saba swa kuba nasoka kubuulira abantu bakadeide iba bela tubalina makuru abayimbi abantu be mubera nabo bagala ko sente nga manyo gena mu webi lye 5 mubera abantu abagala ebya ddala nze de ombadde nga ne mugamba ngenda ku wange nangamba fuate mitwala 3 bawelezi ne mugamba si sente beetaganza abaana bange bandabeko
ni mukazi wanga ndabeko nangamba ne papa toluwayo nino muzesi kuba masimu nga wentuka saba so simu buli anti ntuse nga kimuyombya nangamba onyiza lwaki tombuli ya konti baba ntuse bulungi nga buli sawa neto nda saba so sigina kubiddamu nero na mudduka ko yansindikire mitwalo 10 nakuba masimu nga siga kwata Newe natuka, samu gama ntuwa sentenzi zabi, namu gama saba suwa ntuuse bulungi. Uyalia ugea ni mujaku. Paka uyavuge moto kanagende uyo sendege, namu gama kagua ya nziru seku. Namu buza muabadechi, ntikuwato yugirina hii, nemu bulia. Namu gama saba suwa saga demu kwefuga. Daba wafanga ataa vayi chirecho. Ntuka kupolisa, abasirikali moto adi, ama chupa gumu inga kudashibodi. Moto kefunya akisidente chupa ibeta ya kudashibodi. Ngateni namu, mulagembu nafude bila galagala muengi. Bambi temubikola fena tuli bana Uganda tweyagalize mumanyi lwaki buli muntu bamu omutwegwe asobola okwetegeerera luwozenga ye kati abantu abamu nnumune temutegeera munansonyiwa babategeerya butegeerezi nze nebo ina sentemeka saba kabona yapisa okumpa ekirabo musajja mugagga nnyo kati zenge nnumuwe ekirabo mugagga avuga emotoka milioni 8 yangande kagwa jangwe waka Era saba kabona biwakoze byonna nkwebaza. Ne manager waffe abadde atuwa emmotoka ze tuvuga. Omugagga kyotera. Wabadde ompadde oli njivuge, sigenda kugivuga. Yabadde ya saba swa. Kanvuge emmotoka endala. Gwowuni yabadde ya saba swa, kamulekere ekitiibwa kye. Ngenda kutuukiriza buli kimu saba swa kyabadde agala. Tubali tuteekateeka okukola ekitabo. Ebikwata ku baby deo. Ngenda bwe tudde waka, nga ngamba gye open n'odupapula nga mpandiika. Ne video eleze simu njagala muzipe ku police kuba mulimu video za fi nzimpe abantu esinga dewo yabiyogeri yasinze kuba bayinzo kugamba nge mwage mu manyobo so wabo sente jebuli si kye kikulu kati mu wemu bela mu college mulange awo nyinyiro kata bade eri ukunde wali omu ya mpeni nga abanja nchira nga agamba nchiri kumu ya gamba chukua manyobo chivu atino vaino mugamba babanje babuzuri omugago mulali yamuwa tekyotere yamuwa kati okumanya tukyalina obuzibu eyo ansa kanjiddemu ekyabadde kibakubya nga mbasaba microphone mbaddemu anti mbakuba nabagambye bogaga byaddewo mbimanyi kati wenkugamba nti mbimanyi ne mmani nfundika nga nkugambye nti abirina yono Nungama tatengu kuziza kuziza, obote gira. Ulomba sibimani. Wengukama ati manye kubirigenda kumuga. Nengu kwata kumono gambo, linapa walidi, obo kiri yangu gamba, tasi manye yo. Waba na Uganda mwabachi. Echukuru mwagalibi obo iriri. Nze mulaba, ndi mugaga kumutima, fetuli mmanye agenja uro. Nimu nai temuatu wabude, saba sote muamu wabude. Mwemwero uza kwa mweka, saba sote bade nomu kwa nubadala. Bananga bade nomu kwa nubadala umu sajosho. Bali gasi ya mwere na awe. Uli simayi kwese mba uku biyachi. Bali banabi ya ufuzi bayisa ubi yako. Kale kata jansi baby mu. Kati awaluganda ne baby ne nomu kenzi baby deo. Wamuna amu wachala bitwala biwari. Inti katika zuzi zitia ube nzikitizanya. Nzikitizanya? Tugenda tukola bwetu ti kuba nange ngoyi zange ziri eyo kati sebo musula mu loji kati sawa zino paka bana gula ku basagala genda kwetu minkiza bagame chaka ya jio senti yatugya kwataga ne family nga landi road wali bonna bo banagala ngabbo tugulewo ne mikono nja kubanji kwese wendi bagale musika walu nusu bisatu wali walu lukaga wanu wali walu nana si milioni nusu Nebi hapa mbagame musike Yosefu. Ilamba tuwali kumataka ntiru neliri. Na itaka biyaba nebi ebintu. Eri mulio ngeladizi mbako masabu. Unateka we mbuka kwa programu jitubali na yo. Programu za baby deo zigena sigalanga uzibadenga wali. Kubila wali. Eri bode ya genzi. Ndi na hii. Tufula na wadengi na baku kachiboko murumbe. Buli yafu deo kuogela. Banange mkebelenga mikwano jamu. Katize nina zenteka we mbe. Lati nyizo kugamba. Nchuwa ibangu kutewa nufunye mituwala asatu. Ndaboli ya kitingotia.
kati nga gwe nkukola ati kuba nakuwa abantu nze mbonye bonyi lw'abayimbi bamanyi mbu baakabi kijye biki abana ba Buli alina omwana baby deo. Omumanyi. Namuli simumanyi. Naye waba alina omwana wa baby deo ajje kubanga baby deo kyogambye mbadde mukazi we. Oba abadde agenda okwegatta nga mbulira. Kati buli alina omwana baby deo mumuleete tugenda kumwaniriza. Nze kati mbabuli ebigambo bino nganze. Nze omukazi yenna gwe nalina egasseeko naye nga sambadde kapiira. Omwana ne waba amusibye obusibi n'angamba nti wuwonzikiriza. Ate era wamukima n'angamba nti si wange ngera mumuwa. Tewali mwana gwe tugenda kugobanga mumulenzi. Naye mumanyi nti tulina empewo ez'enjawulo nja kubalaba nti abo si batuufu. Basiba tutena ku musaayi. Naye mubaleete kuba nina kukola ddewo byayagala. Kuba byagala mbimanyi. Mugenda kwogera ebigambo bingi ze kimanyi naye tebindya. Mugenda kwogera gasiya wammwe. Sinakyogerako. Kye mbagambye ngenda kufulumya ekitabo kye tubadde tuteekateeka. Ebyobugagga nabagambye Ssaabasindise wa kyotera yatuwa emmotoka ze tuvuga tubeera mu vibe za kabi. Kati ebya tubaddewa kitabo si byabugagga. Ebyobugagga kyeki? Yakyekulira weekiri nga nze mbadde nkiwandiika n'angamba wandiikawo ti tukirina mu vidiyo just kukifulumya. Era mpulira essanyu lingi mwami Tamale emirundi nsanyuse nnyo mbadde bulijjo njagala kumusisinkana enkya ngenda kuba naye ekitabo ekyo ngenda kukwatagana naye tukifulumye antirizemu ssebo naye alina abazeeyi sobola bagamira bakibuka ku matako ne mugamba walagi oyo musajja wa kabi oyo musajja wa ddala Tamale emirundi kati tugenda fulumya ekitabo ekyo kigenda kuba kyakakadde kamu atasobola tukigula si byampaka kubanga ekitabo ffe ebigambo ebyaffe olina kusasula nze okwogera naawe era okuba essimu nga kugamba soko otekeka 8812 twogera ogamba ki oba tozirina bireke kati ngenda kwogera ki naawe kati ekyo kitabo y'ensonga lwaki kyakakadde naye nja tuuka nnyiige nkyongeze kubanga ebirimu byamaanyi byamaanyi deo abadde tajja mu bbaala ng'omukubira ekivulumu kwa 2,000,000 mubadde musamwasamwa n'ebigambo mbu yagwa deo tubadde tugenda fulumya ennyimba 3 zibadde 4 tubadde twakozeeko lumu lwafulumye obwenzi bw'abasajja era ngenda kukola pulogulaamu zifulume zikugwe nga bwekibadde nga pulogulaamu webadde nga tugenda kusumbwa bannayuganda nga naye katubasumbulira kikutegeera deo ate nga naye kyagala mumutegeere kati pulogulaamu ngenda gigusa ennyimba zikugwe ekitabo kitundibwe nja nnyiiga kituuke n'okubukadde obutaano Saba nako omukono yagizimba era nja kukwatagana ne famire omanyi wabeerawo ebintu bingi omusajja osobola okuba ne musajja muno nga mukwano gwo ng'olina mukazi wo naye wabakazi omanyi bakazi mmwe mwe munzalamba wenye ekitiibwa omukazi asobola okukwawula ne mukwano gwo n'agamba nti gundi ayagala kundya gw'onyiiga ogobe mukwano gwo ng'alaba abakazi omanyi mu mwana mbawa ekitiibwa nze ebintu byensinga okuwa ekitiibwa no biri bibiri omwana omuto n'omukazi naye abakazi muwabya abasajja kati bambi nga mwabagadde mubaagala ne bagamba mbu yamuloga teri mukazi aloga musajja nze mujje mundoge just munno oba omutegedde ng'akola by'oyagala n'omugamba nkuwa eki ne baga kisajja kisi n'ogulya omukazi emmotoka 2,000,000 munnanga aba yafuna munne nga yamutegeera naye abantu abamu temubimanyi mwafuuka abasumbuyi ate abamanyi wetubabuulira ne muwakanya ne mutuyisaamu amaaso ebibadde binyiza ddewo nga tagenda mu mabbaala nga tubeerera mu nju wiiki 2 nga tetufulumye buli kimu kitusanga omu naye ng'ate ye muntu w'omukwano ye muntu w'abantu ayagala abantu temumulaze mukwano naye mwagumulaze mu kumuziika naye wali eri mulimba byonna mwabyogedde ng'ambala ne ng'abano
naseka busisi kubaddeyo nga tuyebaka wetuti ne tulya wetuti katabe fula abakabide nga abantu buba mumanyi nyo bamwagala dewe gwe mulaba mwana mwagale ng'omuntu ng'ekijja wano ebyaddala waliyo ekirala njimanyi bulungi kuba essimu yagikuba tuli babiri ng'akubira jebi ojebi yakwata nedda si muyimbi oli produ oyo gundi akwata vidiyo jebi yakute n'oluyimba olwo era jebi tugenda kukola ennyimba ezo nga pulogulaamu webadde ennyimba ziri essatu naye no lusigale aba tivi twabasasudde sente zaffe sijja kugogera musigale nga mukuba oluyimba olwo tugenda kushutinga vidiyo ezo endala nazo zitambule dewali naawe taliiwo yalazeewo guli mubiri bodi yawummudde dewali ng'omuntu omuyimbi afa omuyimbi tafa bannaayi kati omuntu okuba omuyimbi oba waakabi oba w'amaanyi kati wobeera omuyimbi aye ne weegattako ebyennono n'obuwangwa ho anti olina kubeera awo nga ssente zijja totegedde n'obuuza tony anazirisa odiyo nginyonnyoddeko dewu yagikola ntuufu naye lwakuba abadde akubanga amasimu nga babuulira nga bamanyi lwali mwabeera atamidde kanyenga ebyamataka mubireke biri byaddeewo oba waali n'abaana be era ngenda biwa abaana kuba byabaana bambi kati waliwo erimu lyongenda lizimbamu masabo kuba epulogulaamu yaffe ntekemu omuti emiti ngimanyi girina okugendamu omusizi omutu oba omukooko oba ebibibibi byonna nzimbewo embuga abaana nebaza maama kulannama bambi ne puresa zamukubye tetumutwala wali emubende ngenda mukwasaganya ne mukaddeewo abaana bagenda kusoma saba kabona bannange ngenda kujja twogere nga wagambye taata tuteketeeka abaana si mu bubi omwana ayagala okuyimba ayimbe anaagenda mu byobuwanga ng'empewo zimulonze empewo zikulonda bulonzi sebo si gweweronda era tugenda kukaka baana bumukoleddewo kyabadde akola naye ngate mubaana baddeewo ndabamu omugezi dewo ajja kumulinnyako twagi anti kati ebigambo by'abantu byogerwa kati singa abadde ateekamu ebintu ebirala saba kabona yali baddeyo naye gwe omanyi okusitulwa saba kabona oba temumumanyi mubannyonnyole nedda munziremu mumumanyi temumumanyi kati mumbuuza ekyo kibuuzo mubirekere bali abasiru byogere ebyo mukyala wange ate waliwo obuzibu bwayimba si musaanu nenyimba z'omusajja agenda zijja tewali buzibu ate omba mwasobola okugatta omusaayi lwaki toyimba nyimba ze tewali buzibu gwe kenyini okyogere nti mukazi we lwaki taziddamu mufunzi ogenda kuddira mu bigere by'omugenzi okukemanejja omukyala nedda ssebo wulira ebigambo bino sigenda kufuuka maneja wa mukyala nze ndi mukongozzi saabaswa ekirungi empewo zaalonze dda eyaddidde mu bigere byaddeewo kyekirungi nze ssebo ndi mukongozzi sigenda kumanejinga mukasaabaswa ndeka empewo zaalonze agenda okudda mu bigere bya saabaswa waali ngenda kumubalaga n'embuga ngenda kuzibalaga ngenda kubayita byonna mubirabi muve ku baana bababuzaabuuza ate bananyo tukoma awo King Saha kati Kenzo King Saha Henry Mwanje Aizoni T producer Jona omanyi yo Jona ate situli mpanvu ne Jona yo Jona bambi musajja waffe Jona twava wala nnyo naye ng'okujja Kampala mu mulaba fuko wakabi kandi Jona mwako ne kalina tekeyo situdiyo Jona ssebo weegaana oba okkiriza jjamu onswaza ogambe kabalimba namwako fulo namba atekeko situdiyo
ni yali nesonga zengo omuntu nangamba mayi papa ABCD jona mwagala jona tugenda kuogera jona tugenda kola ebintu bino kenzo kingisa bonalisiti ngenda kujileta yo nabayimbi abana jja bajemba nnyonyole wati baby day wabadde abanonya abana agana baganya nti bakabi buli mwasi gani gwakabibwe ubanga bade balina wanulavu mujje mbanyenyole deo mbina mu video sigenda kubita bubire ku mitimbagano zibisibikola olisa abasa musajja wanja urunyu era mpulire nnaku gundi watadde obutambi bwo nga bakukubira essimu bado ino kusoko nebuze ko nti wali bizibu waliwo ekirala mwebale kujja